Jagano kweba za baganda bafebo naba kulebeze banabe kanzo wa meri naba lala mweba lenyo mweba lile dala. Tuvude mbale. Mwemanye mbale nti balo uza nti watu onye bebande meso kuingira ku radio. Neka tuba zoka nyize mirundi esatu. Tueta gane tubo kugena maso nga tuba laganti. Mwemutu lemesa chino atemba mwere tudo buzibu businga o. So mweba lenyo namo kulaga butali, butatia. Tuvude mbale. Tuwaba gudeke misango. Jaso kuwa waka brief. We maliza ngeda kusaba Council wa Mary. In fact ngeda kusaba Council wa Mary. Asoke aba briefing. Haba saja abu tuwaba gula ke misango. Batu siza kuwana fi. Obuvune. Elana bo tugenda bagula kwa misango. Nemu 7 tugenda mugula kwa misango. Mukoti ya wano. Nemu koti ya nsiyo na. Ekoti za wano zikorela mu 7. Tiano mulamuzi bamukubira akasimu ne bamugambo gumusango toguulira. Ekyo nno kinzo bata solwalero bencha ne kibateekako omugugu ogwamaanyi ennyo. Kubanga bafubye ennyo okwebuzaabu za buli jo mu 7 asiba abantu ekiwani tibaina democracy baina amateeka bagoberera amateeka. Uganda eno eyimiriddewo ku buyambi bwansi buva mu nsi ezebweru. Fo mulimu gwe tusinza okukola nga generation yaffe kwe kumwambula kwe kumala bisa maximum. So tugenda gena maso nga tugobereraga amateeka naye ate nga tumulaga tetumutya era nga wetutambula n'okutuuka ku lunaku luli. So njagala oba kulisaya naye ngenda kusaba Council wa Mary atubriefingemu ku mbeera namwe mugende nga mubiteeka. Ekisookera ddala twagala oba kulisayo mwenna ekyokubiri nti kooti yatudde n'omulamuzi nga mwali avunaana Kyagulanyi nga mwali ne baavunaana abasirikale nga mwebali ffenna nga mwetuli. Naye omulamuzi n'agamba nti kooti tesobola kutuula ng'etudde n'agamba tesobola kutuula olw'embeera eriwo ya COVID n'asalawo mu omusango zaayo aguyimiriza buyimiriza mupaka korona lwanaggwawo. Ffenne tulabyadda nti ekyo kya buswavu ate kyennyamiza nnyo. Ekyokubiri nti omusango gwe tuwabye si misango gya bulijjo, musango gwa ddembe lya muntu gy'oyinza okuyita human right. Kati emisango egy'eddembe ly'obuntu giteekwa kuwulira na mangu nnyo olw'ensonga nti nsonga za ssemateeka. Omulamuzi nze njakitwala nti ekyoka yatidde n'ekyokubiri yayagadde okutaasa bano abasirikale olw'ensonga twali tubayise tubabuuza ebibuuzo okugeza kubanga baalayira ebirayiro nga tebali mu maaso g'omulamuzi ne balimba. Ekyokubiri nti bonna bazzenga beebalama ensonga nti be baatukuba ttiyaggaasi. So okuva wano olwaleero ekisooka tugenda kubanga twekubira enduulu mu bitongole ebirala ekikolera abalamuzi bonna naddala omulamuzi w'embaale bamubuuze lwaki omusango teyagwadde lunaku ng'agwongerayo. Ate omulamuzi y'omu ku bantu be bamu bannaffe be baakwata nga ne Kyagulanyi akyali mu kkooti atongera okugulayo emisango emirala naddala kuba n'abasirikale abakubye abantu n'ababasibye ng'ate tebalina nsonga yonna. Ssebo weebale nnyo weebalire ddala. Ndowooza Council wa Mary abitotodde bulungi seetaaga biddamu. Nja kumaliriza ng'era mbeebaza abakyali bange. Yemwe revolution, yemwe byaddala, yemwe mutandikirwako, yemwe maje. Era ekyo mbeerenga mukimanyi bw'otambula manya nti oli tofaali lya mu nsonda kweno revolution. Ebirala kummwe abalenzi ala aba bulijjo temwenyumanga nkibaa era ku lasiti nja kusobola okibalaga. Nyinza obutasobola kibalaga kati ne bwe tunayambala engule nja kusobola okibalaga bwetegekere ate esaawa eziddako mubuge bulungi bannange tukyabagala nga muli balamu twagala ffena ffena twerabeko nga twambadde gali amayinja ate gali genyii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 geny
Banange mukulike yo mwena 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 mwe bale kutuwelekerako yonaje mubadde mwabalabisiza bano bachali era penga bemakinde tuchikiridde mulungi nyo okulaba nti tuwelekerako president wa kuwaddako we 10 people power awa power teri kuzikiza mukulike yo bachali bange mwena wa abagenze mbale mwena mwena abakomeyo nga muli balamu bulungi nabafunye obuzibu zibo butali bomu tugenda kwebereramu tugenda kujanjabiwa muterere mukulike yo onola muze wa Bobby Wine wa kabe people power our power NUP everywhere NUP kare banaye enkuba yo mpitirivu mbadde mbasama mbajeko esimu enzo kuononeka oyagala Bobby Yanga kamukuwe wuno na esimu Bobby Yanga olina abakunonya ku team Kyagulanyi TV babuze ko density wada mutwala mulabye mutwala ngambye toyina arane musika ochitegera Sharon buza ku bantu Sharon la chakaranyize wa police His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, the Principal of People Power and the President of the National Unity Platform, had to report today to court because had to report to Mbale court today after his show at BCU
FM a president wuno katulabe che bamugamba president yero bajja tegera president na yero kangwa lero Yes, our president, president, Bamu Gambia soka demo motoka. Bamu Gambia soka demo motoka. Yes, president, Bamu Gambia soka demo motoka. Era, tana ingira koti koti no yabade ya sawa satu. Koti yabade ya sawa satu na ye. Tesobodbe. Yes, for the people who have just reached, police is trying to give some orders here. Yes, that. Katulabe. Yes, I was a good Yes, I know your Navito, the Vivim Papeningia one, a Kukoti and Bari, Vivim Papeninga Kukoti and Bari, a Koti and Kuru, a Yam Bari. Yes, Sunday and Kuru, a Yam Bari, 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 Yes, batugaanye okuyingira mu kkooti wabula bakkirizaayo bannamawulire amubalaba bakkirizaayo map media era abo bagenda ba live mu kkooti abakkirizaayo doboozi ya Uganda naye nga finade balina tukkiriza kubanga tuli bannamawulire naye nkugambye nti baatya nnyo yes baatya nnyo era police etandise okugoba abantu etandise okugoba aba boda era essaawa yonna bino aba police abagambye nti teri crowding era bagambye nti abantu abakunganye bonna baveo aba boda boda baveo kuba we balemeyao bagenda zitwala ya yeyembera egenda maso wano yeyembera egenda maso wano yes yeyembera egenda maso yeyembera egenda maso wano yes yeyembera egenda maso
katulawe a osi station chicha agamba. You are all required to go to the gate now. Share. Our people are in danger. Yeah, the people power of fraternity is in danger. So share the message. Musharinge. Abaku batia gas babalese. So sharing. Yes, just share the message. Musharinge. Yes, Abana, yembera egenda maso, ya yembera egenda maso. Naga wa Rebecca, agamba chairmani, alikirao kubabuliruwa kuba esimu, network evaku. Yes, tell chairmani sempa to stop calling. Bagala kufayalinga tia gas. Bagala kufayalinga tia gas. Anga we mchilaba. A president ali safe. Alimwe ye motoka. Polisi jesa zeko. Yes. A president ali safe. Bata andisokuba tia gas. Bata andisokuwa tia gas
Yes, tear gas attendi say Mr. Pudeti yo yao. Police attendi sokuba tear gas. Police attendi sokuba masasi ne tear gas. Wabula abana baganyo va ku motoka ya president. Sharinga. Abana bali mu buzibu, sharinga.